bw'omukkiriza weebuulire n'ekigambo kino nti Lukumaani mu bimu ku byamufuula w'ekitalo alina akaseera we yabuulirira mutabani we ng'amukuliza mu mpisa naye ki yasooka okumugamba ya bunayya la tushrik billah mwana wange tokikolanga n'osinza katonda wo ng'omutobeka ye yali empisa esooka y'ensonga lwaki Lukumaani ayogerwako empisa gye tuteekeddwa okusiga mu baana baffe eyalisookedde ddala kubasiga mu kutegeera Allah subhanahu wataala. Bw'otunuulira empagi z'obusiraamu ettaano shahada y'esooka ng'onaabeera omuddu alina empisa okusooka okunyweza shahada. Lukumaani bwe yamala okulaamira omwana we shahada ekyenjawulo nti yasomesa n'omwana ebimu ku bitegeeza Allah yaani namugamba nti ya bunayi in taku mithqala habbatin min khardalin kakabenga fanana katya. Bisere bisinga abaana batukolako effujjo n'omugambo mutwala ddi agenda kkono bwagero byayagala naye Lukumaani amugamba nti Allah woyina okumutegeera in taku mithqala habbatin min khardalin kakabenga kafanana katya mwana wange gwene bwe mbanze sikulabye oyina okukimanya fatakun fi sakhratin kakabenga kali wansi wa jjinja au fi samawati au fi lardi kakabenga kali mu ggulu oba mu nsi yati biha Allah oyina okukimanya nti Allah akulaba empisa ennungi aho we zirina okutandikira ekya shahada bwe yakimanya Lukumaani n'agenda kubiddako n'amugamba nti wa aqimi ssalah mwana wange wangala mu nsi ng'oli musaaze wa'mur bil ma'rufi fayone kuba nno somesenaungi wanha anil munkari wasbiru ala ma asaba n'ebirala nga ayati bwe zigenda kyetwagala okujja mu kino nti ekyasooka mu Lukumaani ng'abuulirira omwana we yasooka shahada kutegeera Allah na kumutongoza mbulamu sabwe kitibwa Allah bali wano ffenna akituwe hatta omuzadde ne bw'oba ova mu nsi era kyokuutira omwana shahada am kuntum shuhadaa idh hadara yaquub almaut idh qala ta'buduna min ba'di ilahaka wa ilaha abaika yaquub abuuza abaana bazaala ali ku kitando ekirwadde kimutwala ababuuza nti abanga obweraliikirivu bwange mumanyiwe buli mata adi mugenda kusinza mutya nga nvuddewo ne bamugumya nti kitaffe taabudu ilaha kaffe katonda wetumumanyi bwe tugenda okusinza era katonda oyo ne bajjajjaffe gwe bazze basinza ilahan wahida katonda ayagala mpisa ku nsi osisinkane sooka onyweze shahada yekulembera